Bagana Lifestyle nze Ssegawa Rashid. Waliwo emboozi eya taata Ssekabira David myaka 50 ono ng'agenza mu woofiisi eya ssentebe w'Egombe nga ye Ssaalongo Aruna Kamya ono nno ng'aloopa mutabani we Shafiik Walusimbi ono nga wa myaka 30 nti yakwana nnyina Christine Ndagire era n'atuuka n'okwetaba naye mu bikolwa eby'omukwano. Kale abirabira mwenna bibadde bwebiti era kansooke nkutereyo eddoboozi nga taata yeemulugunya ku byonna ebyaliwo. Naye nga nze nnoonya ansa kifuna ddala yamukwata engende maaso bwe yakiŋŋamba n'agamba waalu yankwata naye taata zawedde natyo okugamba nga nja kuswala n'amugamba ngusome mu bifo byo n'atandika okubisoma buli kimu mwana wa mukuluba wenzira kugye yakwata munina olaba okwana omukazi kati mukwana omukazi okwana omukazi osooka mubuuza wekigazi era ng'agamba ne kitaawe nti gwe tomanyi kyewaza. Kati taata bw'atyo wagenda amaaso n'okubeera nga annyonnyola ku nsonga wabula n'omuwala Ndagire naye ayina ensonga zasobodde okubeera ng'ayogera nga ye alaga tebakkiriziganyangako wabula oli yasobyako musobya. Ambita nyumba mama jangu nze simunaako kusimanyi omwana ambita ali mu nyumba tukwagala naye sina kyekusubiramu yankwata bukwasi mu bulago nankwata nankaka nankozesa kati nze mu kutya okungi masirika nengamba kamubire kino ekikuba sina kyengenda kukola ono omuto kimugamba nengina okulipinga nkaba naye nga ngamba kati ntandika omumugamba ekintu kinene oli mwana we singa bwenkyogera nga kinnuma. Kati oyo yendagire nga bw'atyo annyonnyola kati mu mbeera endala ye Shafiik gwe walumiriza okuba nti yakwata nnyina bye bino ebigambo byasobodde okubeera nga annyonnyola nga yeegaana nga yewa takikolangako. Omukozesa nga simukwata tuzinganya bulungi waliwo okukwata n'okukkaanya yanjawulo kugamba wakwana omuwala gwenayikwanako nambuuza muwala ki oyo mwogera amannya ge nemuganzi sigenda kwasanguza muntu mannya wabula kanjogera ekifo bwe nabasanga. Kati Ndagire engeri gy'ali omumbejja era naye kansooke ambabuleko ku kasitoole lwaki obuko bwajja bwava ku ki Ssekabaka ki yagenda mu maaso n'okubeera nga ino mu Buganda era buyamba ki. Wakati w'omwaka 2009 n'omwaka 2010 Ssekabaka Mulondo ye yali alamula Obuganda. Kati nno yali Namulondo ng'akyali mwana muto. Kati mu kulya Namulondo ng'akyali mwana muto maama we ne bwe kwabanga mikolo egimu ng'amulira. Kati kojjaawe ono nno nga ye yali Gunju. Gunju era yavumbula amazina ge tuyita amaggunju ge bazinira Kabaka. Mu mbeera bw'etyo kojjaawe ono munnange yasobola okubeera nga amukolera eŋŋoma. Eŋŋoma eno gye yamukolera era baagikubanga akosa n'amazina ge bavumbula amaggunju era nga ganeno bagazinira Kabaka okusobola okusanyuka sinakindi naye okujja mu ddiiro munnange engeri gy'aba omwana omuto n'abeera nga abiibyamu mu biseera ebyo. Kati ono Ssekabaka Mulondo ye yali omwana owa Ssekabaka Nakibinge era nga maama we ye Namulondo. Kati bakojjaabe olw'okuba abantu beemulugunyanga ne bagamba ffe we tujja Kabaka tetumulaba bano basalawo ne bamubajjiza entebe era n'entebe gye bamubajjiza yali yawagguluko nga basobola okuba nga bamutuuzaako ate buli muntu n'abeera nga amwota buliro. Mu mbeera bw'etyo bakojjaabe entebe eno baagituuma Namulondo erinnya lya maama we oba Namasole eyaliwo ebiseera ebyo. Kati mu kugituuma Namulondo nejje buli eno Kabaka aliko entebe gy'atuulako bagiyita Namulondo. Awo erinnya we lyava ne tuli ku kyawuko. Ono nno lwali lumu yali agenda kuyigga kankuyita okuyigga wakati mu kufuluma ng'agenda mu lugendo lwe
yasanga nazaala we ng'ali mu mulyango gw'ennyumba ya mukyala we. Kati mu kutunuulira nazaala we ekyamazima omukyala yali ng'afaanana bulungi ng'era mulungi, n'amuli omwoyo mu bufunze n'amwegomba. Kati mu kumwegomba jjukira kabaka ng'alina obuyinza obusiima, tasaba asiima busiimi, n'agamba nti aa oyo omukyala mumundetere oba oli mumundetere, kitegeeza obuyinza yali abulina. Kati mu mbeera bwetyo olw'okuba yalabanga singa asalawo asiime ekintu ekifaananako bwe kityo kiba si kirungi ate kiba si kibi. Ono newankubadde nazaala we yali amulidde omwoyo, yasalawo amwerekereze era n'ebyokumwegomba n'abivaako. Wano n'ayisa etteeka eri abasajja bonna, teri musajja akkirizibwa kuddamu kutunula nazaala we mu bwenyi, kubeera naye awo n'okumulirana, kubanga kiyinza okuviiraku okumwegomba. Okuva kwolwo enkola ey'obuko nejja wano mu Buganda era tugenda maaso n'okubeera nga tugitambulirako. Ensangi zino abantu embeera eriwo wesanga ng'omwana afumbiddwa, mu kufumbirwa nnyina bw'alwala amuleeta mu bufumbo, maama jangu tukujjanjabe. Omutabani waali, maama waali, neki kati ddala ddala ebikemo ng'ebyo munaasobola mutya okubyewala? Omulenzi n'awasizaawo ku nnyumba, waliwo obuboys court bwe bwe buli, sinakindi abamu ne babattirayo ruumu, n'aleetawo omukyala, taata ayita wano, muwala we ayita wano. Kati ebyo byebiki? So nze mbagamba enkola eno ey'obuko kuva dda weeri, naye bw'owulira omuvubuka ono engeri gy'abadde abiplayingamu nti neesasuza, kitegeeza ye byonna byonna abadde nga tabirabamu buzibu na bumu. Tetuyinza kunenya taata nti omuwala gwe yawasa akyali muto myaka 24, naye azironga taatawo ayagadde omukyala oyo aba afuuse maama wo. Kati maama wo oba olina okumuwa ekitiibwa, kubanga singa oba obeera naye mu nsonga ez'omukwano, ago ge bayita amawano, ago ge bayita amawano. Kati yono omuvubuka takirabamu, naye ng'ensonga y'obuko y'amaanyi era waneeno mu Buganda ekyaliwo, era obuko bukwata, obuko buluma. Oli ayinza okugamba nti ebyobuko byaggwaawo, buluma. Buyinza obutakuluma kuba bba abamu bamanyi nti nno ojja kubeerawo ng'okankana, ojja kubeerawo ng'ongobale n'ebirala, naye ate busobola okukuluma mu ngeri endala, omuli ebyenfuna ebigootaana, omuli emirimu gyo ne gigootaana, n'obulamu bwammwe okubeera nga munnange si bulungi. Ate waneeno ebirimu ebyamawano nti omwana ayagadde maama we, ate gwe kyekibi kiyinza n'okukulondola n'abaana boozadde nekibeera nga kikola ki nga kibalondola. Ono omusajja mumulaba nti ali mu myaka 5, naye wanayitayo myaka 2 nga mukazi we ali myaka 44, nga ye omusajja ali myaka 70, ojja laba nga beesaana. Abasajja mubamanyi, ojja laba nga bakola ki? So newankubadde taatawo abeerawo ng'akoze ekibi, naye ate sometimes obeerawo n'okigumira, ate gwe notafaananako ye. Ensobi tegonjoola nsobi, tukitegedde? Byebyo nze Ssegawa Mulishi.